Nje waleko basewo ne banyabo. Amanya agange nze kayite si Daisy ngangudem FX Kampala. Olwalero nzizo kutegeeza nti titubateereddewo offer eya free consultation. Olina ky'obuuza ku Forex, oyagala kumanya Forex kye ki, olina ba brokers b'oyagala okwebuuzaako, oyagala kumanya broker ki gw'oyinza okukozesa omulungi era na lwaki omukozesa. Guno omukisa gugenda beerangawo buli lwa mukaaga okutandika n'omwezi ogujja May oba ogwokutaano. Okuva ssaawa 3 mpaka ssaawa 6 tosubwa guno omukisa. Enamba ezigenda back screen tukusaba ozikubeko osobole okukola appointment eya consultation yo neyanziza.